ku abansooka wano bye babadde bakola okugezaako kulaba nti abatulaba mwenna abali ku mikutu gwaffe ogwa Light Media, Child Soldier Gita Musoke, basubscribe baffe mwenna tweyanziza n'abatuwa obuyambi mwenna tweyanza nnyo tweyanzeege. Leero tukomyewo nate nga twabasuubiza omukulu Gita Musoke yabasuubiza okwogera ku bakulu abamu abali mu magye era ng'agenda bba ku bwino akwata ku bajena abamu kati ogezanga leero agenda kwogera ku General CDF w'amagye g'eggwanga Uganda omukulu Mwami Mbaddi. Abatamumanyi leero Gita Musoke azze okuba ebimukwatako. Mugusa yeti Gita Musoke sawo obulire abantu b'eggwanga nabo bonna abali ebweru General Mbaddi yani banaganda bonna balamusizza bonna abali ebweru tukomye n'omulamwa nga bonna basuubiza nti tulina okwogera ku President Museveni kituufu mulimba kubanga kife mu nsiko mukimanyi yatutuuzanga wansi bakadogo n'atuyita bakomando n'akimanya tuli ba orphan abazadde babatadda ne tugumiikiriza kubanga ebyomu nsiko olaba byalimu obulimba bungi okutusiiga akazigo afe ayitawo ayitewo naye mukama n'atukwatako netutuuka e Kampala naye era still n'addamu nze n'annimba mu 2024 mu State House kitegeeza ki akajja kuba katambi kalamba n'olwekyo yabasuubisiza okubayitira ku bakulu abamu nga Afande Mbaddi Mutegere yani nabasuubiza okubayitira Afande General Salim Sale yani awo n'atya okumusalako omutwe Emoroto General Katumba n'amuwonya n'abasazisa okubaleetera General Kazin James uyabeera komanda w'omulubiri Mutegere Kazini yani Kazini yali Lance Corporal afuuka atya okubeera general mu magye. Kazini yali Batman wa General Salem Nsuko Batman Zerana oba escort wa General Sale atuuka atya okubeera army commander. Kugamba Mutegere abantu bava from nowhere ate nze Gita badabanga ekisiimuula but you never know one day oba 1 minute Gita ayinza okufuuka somebody in this country ayina afuuka dda kubanga obansobola okutuuka ne president. What do you expect now? Nayagadde njaba etwakatambi kw'abantu abali aba police abegatta ku President Museveni bamwegattako batya bawona batya mu komera babayisa batya emmere nga batadde mu pisto mu matooke ne basobola okujja mu pisto ne batowa poliisi ne batoloka ne bajja mu nsiko esaazi no ba general nabategeeza njaba tya General Fred Rejema yani Mutegere yakola mirimu ki wano mu Uganda yalwana olutalo lw'ensiko twakuba tutya lwa Konyo lwerikodwa twakwata batya banjina twakatogenda okuba Kenya oide nga Rwejema ya overall operation commander twatwakatya ogenda e Rwanda yattibwa atya bani abamutta bani abatta abatta ye omulambo gwe twagujja tutya mu ttaka mu Rwanda toguleteeka mukuzi paka 9 lwe yaziikibwa n'ekyo kugaba bintu bi temina wakubijja okujjako Gita Musoke n'olwekyo lwaleero namba ya musize baganda ba Switzerland, Canada, Boston, Australia, UK, Saudi Arabia, Dubai, kubanga Congo baganda bafumu nabali Congo abajasa bali ku ADF kubanga president yasazeemu balina okuba ADF paka Kisangani naye fe twetegese kutegera nti kuluno tebajja kuba na misango kubanga UPDF nze njimanyi olidde balina mu engalo olidde ate Congo ya ajudde Gorodi, Diamond, Colot, Embaawo eyo gyosanga omuti omunene gwe muyinza okukwata abantu basatu newebuuza gino gyakula gitya ye bagisimba batya n'olwekyo kirungi mugende mukole operation egwe what we want is a success tetwagala ate kuwulira nti ate criminal court ate justice ate biki no do your work ngaye baba briefing nga muve bundi bujo go there do your work come back then with victory at hand. Now tuze n'omulamwa gwa General Mbaddi Wilson Mbasu yani General Mbaddi musajja ava Kasese musajja mukonjo olidde olira beba abasajja babuuza bonde obwire bukiire olire kugamba abantu ali nabo nnyo mu kiseera nga tugenda okuwamba ye group abava e Kasese
Rubona wa kati afande Mbadi musajja ava Kasese nga tumaze okuwamba eggwanga naye n'asalawo yegatte kuki kujja NRA olira mu 86 nga tumaze okuwamba. General Mbadi ava mu district ye Kasese mu Mukunyu sub country mu kyalo kye bayita Kyampeera village. Mbadi is among orphans mulekwa abazadde baafa mama ne taata baafa. Okitegeeza ki erinnya yennyini ye Kambasu ne balisalako ne bayita Mbasu oyira linnya eryeka Kambasu ne bamusalako ne bamuyita Mbasu. Afande Mbadi yasomera mu ssomero lye bayita Kitali Kibi era oluvannyuma yawo joininga Sad Memorial Secondary School in Kibalala Kisanga sub country. Mbadi yasomera ku Bugubi nga sente abazadde baafa nga basogola tontomera ogufe kuyita tondo ono tonto n'asobola okusoma musajja wattu omukonjo oyo n'okuyiisa walaji kugamba naye ate yagezaako okubeera nga Professor Gilbert Bukenya ne Gilbert Bukenya bambi mama yafumbanga walaji okusobola okufuuka professor kugamba ozolaba abantu gye bava olidde n'olwekyo okulaba Mbadi is a disciplined man. Nze Mbadi ne Mbadi for a long time. Nolwekyo mujja kutegeera Mbadi mumanya ntya, Mbadi musinkanawa, Mbadi ntandika tumuvuga kagaali, Mbadi ku bicycle yange gye bayitanga twaji nagiyitanga tukole bukozi. Sajja Jita Musoke. Yasa wange. Kyogamba Mbadi omutegeera bulungi. Ngenda musonsola otegeere bwe manyi Mbadi. Nolwekyo Mbadi bw'ava mu ssomero lya Memorial Secondary School erisangibwa mu kitundu ky'ewaabwe ekibayita Kisinga mu Kasese. He shifted at Kagwa Secondary School. Essomero Secondary School lya Kagwa lisangibwa Busenyi. Ova side zibayita awo muyitendera awo bayitawo Kaboohe ojas ngova Mbalala awo essomero liri awo kubanga mmanyi awo twakampingawo ekiro kimu awo nga naffe tugenda kupirikapirika St. Kagwa olidde nawe yasomerawo. After there, he returned back to Sad. Yamala okusoma awo anaddayo mu Sad Memorial School. Engeri gye yasomerawo bamwagala. Ate omutwe gwali gukwata omanyi abakonja abo balaba. Engeri gye balima nnyokkooko n'obumondo obuzungu. Amagezi baba nago kubanga nzirabye abakonja abasinga bonna balina amagezi. Bafande Dula Mawa, bafande kule waliwo kule yafa bangi betubadde babwambaale. Olidde nolwekyo yaddayo ahinabeera omusomesa mu ssomero eryo ng'asomesa history. Omukulu Jita. Yes please. Aja yakubuuza. Sebo wange. Jita awo General Wilson Mbadi. Yeah. Yasoma awo yali ali maje ng'asoma. Ng'asomye tanayingira maje nkyase background ye nga tanayingira maje. Okuyingira 86 naye katukyali mabegeeri ng'akyali muvubuka muto. Olidde bw'amala okusoma mu St. Kagwa Busenyi n'addayo mu ssomero limu ate yasomera secondary eyeeka Ekisinga. Ne bamuwa okubeera ki naye nga tanafuna license talina biwandiiko naye nga bambi omutwe gukola ki gutoola oluzungu olusolo asomye history amutegeera bulungi then awo natandika okutata okusomesa mu ssomero lyennyini nga teacher. Kano Dula Mawa naye mwennyini yasoma naye owulidde era baalinga baluganda awamu ne James Kazini baali bamanyiganye era nga bafamily kubanga General Kazini naye weyo Kasese Musongola manyi wala basongola bayita nga balinga abalaalo naye nga basongola balunzi Kazini omugenzi James Kazini Dulalugu yakuba akakumbi ba Dulalugu yamukuba kubanga ne files zikyaliko ebibuuzo bingi oba mukazi yamukuba oba gasajja gakomando kubanga walabe enkumbi gye bambana obwongo bwonna ne buyiika ngoyo olaba waliwo okubuusabuusa. Kati gagwa akola research. Yes please. Jatunoonyerezaako. Kyatunoonyerezaako kaali kakumbi omukazi yamukuba omuyini yamukuba ekikonde obwongo ne buyiika ebyo ebibuuzo bikyali bingi. Nolwekyo Kazini ava mu kitundu ekyo. Kazini mumanyi bulungi alina ne muganda gwe bayitanga Jet Mwebaze era Jet naye yafiira mu nnyonyi gye mwawulire yagwa ku lwenzi oliha ki nga bagenda okukima golodi n'abazungu. Nolwekyo Afande Mbadi ava mu kitundu ekyo ekyekasese district kye bayita Mukunyu sub country. Kati bwe tujja General Mbadi yalina ekirooto kye nga yagala nnyo okubeera omusikawutu
kweganga era ku ssomero kwe yakolanga nnyo parade left left nakubanga zisaluti ez'abascout biki naye enkomero ya byonna n'ajjamu atementi ayite neemugamba okubeera ki n'abeera omujaasi n'agamba nteeka okuyingira amagye laba wetumala okuwamba Kampala Mbadi bagenda okuwandiika abasirikale kubanga ebiseera bawandiikanga buli wamu nga bagala mani power Mbadi bamuwandiika ng'omusirikale agenda ku training naye nga bawandiika teacher nenga yali musomesa atalina layisinsi n'asalawo ayingire ki n'ayingira amagye mu 1996 nga tumaze okuwamba nga tumaze okujjako ligimu lyani yafande Lutwa General Tito Okello Lutwa mu 1996 Mbadi yegatta ku gye lya NRA bw'ali yegattako ajja ayingira najja okuyingira amagye gaffe age NRA agayingira atya bamutwala mu training wing twalina training wing ye Kabamba twalina training wing ye Kawewetta gye bayita kati Oliver Tambo mu Ngoma twalina training wing ye Singo olide bamutwala mu kifo kye bayita Kawewetta tebereze bamujja Kasese bamulese Kawewetta yatamanyi olide kali bwatuke Kawewetta yatandika training ye bwagimala yasoma bulungi era ng'omwana ow'empisa kuba yamanya ennaku ye ne bamusigaza mu training wing omwo okubeera ki ate instructor naye training ategana abantu abavudde eka nga baki ba civilian makulutu mu training obulungi bamukuza ne bamufuula kopolo soja nga ina buvi bumeka bubiri Sergeant Gita Musoke yes please ya kubuza yes sebo General Wilson Mbadi yeah amajja agayingira mwaka ki mu 1996 ulamazo amalizo okusoma amaze training ya amagye basic awo wenyini mu kifo naye ate ne bamusigaza amanyi bakola training yobango gimazi bayinza okusigaza awo naye n'ofuuka instructor ate no training abaveeka abaleeya nga balowooza ng'oli special so naye wayitirawo naye bamala bakanika oba balina okugyamu obuleeya oyide omanyi nti nno omujaasi omuntu bw'ayingira ow'amagye asooka kubeera pusi obanga pusi era baga nyaawo pusi kurutu nyaawo oyira ekitweke kurutu eyo gyova n'ofuuka bano ngabula bakayini Lugaba bakubana abaavaawo ne bagenda basoma sandasiti oyide kubanga bakiraasi bitabo biki naye bw'oveeka n'oyingira mu training y'amagye osooka kubeera pusi okujjamu obuleeya buli ofuuka omuntu gwe bayita omujaasi kurutu nyaawo nolaba omuntu akuyita kurutu nyaawo olidde n'otuuka ofuuka omujaasi kati yali bwatyo nga Mbadi alina atuuka n'afuuka ki omujaasi ali n'amala n'ajjawo lanka ya kopolo ye muntu abeera ne section y'abasirikale y'abantu 12 kati bamuteeka mu company demokoyi ebeereraga demonstration kino bakikola batya parade mubamu section category owa parade owa field craft mubeeramu owa sports kwegamba buli category ebeera waawo siga nti buli omu amenyeka wabeerawo owokuyimbisa enyimba ezo ng'olaba bayimba bakola kino weebuuza oyo naye aba instructor ngaye ali professional mu kuyimba obawo omulaalo omwo nemutagwamu kulowooza ate ntolokea bonna basangayo wali buli time bwetuuka nti yeno bweba ya parade werize Mbadi Kopolo Mbadi bweba nti no ya demonstration eri mu field craft bintu bya ntalo olide single file extended take cover smile kiki olide nengala kirabika Mbadi yali mu section ya field craft olide okutegeera abantu balwana batya bagita ujanja ya polini fe mu majiba tujita ujanja ya polini ebintu bya nsiko wali kati kulaga kicholi Kawewetta na training bulungi okuva mu 1997 1999 nga bayambagana training baba yitanga ne bagenda ne Kabamba ne bagenda ne Singo nga ba training kyasinzira nga wali amakuru tu baleso training nakola bulungi mu 1991 Mbadi bamulonda nga omuntu yasoma kaina kusoma okwa okutekeba NRA twasoma ffe twaje tusome batujja maso P6 P5 P4 wala bakali akana kabudala kana kato kati bambi basanga nga yasoma ne bamulonda
nga afunye chance bamuteka ku list egenda Sandust. Sandust mtabani wa president na eji yasomera sebo. Twamulabira awo nga pistols ziri ku bazisiba wano simanyi ku mavivi. Na yate Mbadi teyeraga nnyo. Naye kati eyo yasomera. Bamutwala okusoma cadet. Bamutwala okusoma cadet eyo college bagita prestigious Basic Royal Military Academy Sandust. Bwogenda n'osomera eyo n'oddanga oli papaali nga bw'olifa. Mbadi yakola bulungi nnyo n'ayambala akayinja kamu okuva ku kopolo lwafuuse officer second lieutenant. Bw'aveeyo mu 1991 ne bamuwa ekifo mu magye mu office ya Chief Personnel and Administration eyali ekulibwa afande omugenzi Andrew Matovu. Abantu b'ekiwologome eyo Bulindo wa mumanyi Andrew Matovu. Abantu abali mu Kayiira UFM mumanyi Andrew Matovu. Ebiseera bye yalinga akolanga Chief of Personnel and Administration. Bwe yavaako ne kuddako omulala gwe bayita John Mateeka Brigadier Holiday. Nolwekyo afande Mbadi yatandika bamuwa ekifaawo ka department nga katonotono naye nga kayamba amagye nga bakayita career planning okuplanningira amagye. Alina kubeera atya, yalina okumanya omujaasi, alina kuba n'ennyumba biki ebitwe bityo. Sebo wange otugambye omukulu General Wilson Mbadi yali mu career planning. Bava mu career planning yaddawo okukolera emirimu awo ng'akyali emyaka egyo alina akayinja kamu kaba kabbulaaka wano waggulu. Tanalowooza nako nti aliyambala ku bino ebisekoko by'omulaba kati ayambadde nga talina na ssuubi nti alituuka ku kisa ekyo yonna. N'olwekyo ng'ali mu career planning olwa planning omanyi olina okuplanningira amagye. Gwe nolowooza nti kisaana omujaasi alina okuba bw'ati, abajaasi balina okukola courses kati ng'ebifield eyo kati n'awa bakama be olidde ye ng'alina ka office kawo mu Chief Personnel and Administration mu office omwo. Kakati mu 1992 manya eri yasoma cadet kubeera officer kayinja kamu. Ate wabawo ebintu byonna okusoma ate okweyongera courses. Kati alina okugenda asome platoon commanders course. Platoon commanders course oba oli platoon commander ng'ofuga abajaasi 36 oba 46. Okiraba? Akayinja yakafuna naye ate alina okuba platoon commanders course. Alina okuba ne ranka 2 lieutenant C. Kitegeeza ki? Mbadi 1990 bamusindika School of Infantry Jinja. Agenda asoma lieutenant amayinja 2 afuuke platoon commander ng'afuga platoon y'abasirikale 46 oba 36 kisinziira naye nga balina kuba 46 kubanga etize platoon era ebeera ku battlefield kubanga kati platoon olina ogitwala mu lutalo ne section 3 nga zikomandingibwa ba kopolo. Jukira naye yali kopolo naye kopolo mu training wing si kopolo ku front line. Kati abeera platoon commander ng'afunye ranka 2 lieutenant. Tannasuubirako nti alibeera general mu magye ga Museveni. Kati omukonja ani amumanyi? Oyide President Museveni amanyi balaalo bayima bahororo baki. Kati omukonjo omulimi wa kooko eyasomera ku Walaji ne Tonto. Kakati 1998 tukyali mu 1992 kakati by chance ajja Mbadi mu 1996 bantwala okujja okusoma kiraliko mu General Quarter mbe Sudani nsanga Mbadi ng'alina akayinja ke kamu. Mbadi nga office gyalimu ekolagana n'eyaffe ate naffe yetutwale yaliko dizi usajja digital okola mu office kyebiseera ebyo. Nvudde ku Sudani bansindise ku course eya kuba kiraka mu magye. Waliko kiraka magye okukuuma ebiwandiiko by'amagye nze sina kyesima ne President Museveni omusikayo mumanyi mu fayiro ye gwe yateekamu nze gita waliko kuma records nze nga nze nkola ku personal files zonna ez'aba officers n'eza General Quarter zonna. Gita Musoke shikira na fayiro ya President Museveni omanyi wefaanana ne n'omusikayo mumanyi next of kin singa abafudde kati amusikira mumanyi era yamuwandiika mu mumanyi ne Yambadde mumanyi bonna ba officers bonna abasimba Muwozi David bakazini bani teri kyesimanyi okukuuma ebiwandiiko by'amagye olidde olidde
strengths y'amagye nze gitangimanyi n'amagye kati President Museveni yadde bankuba teke nze manyi President Museveni amagye gayina nga manyi wano mutwe kati ntula ne mugamba gano ge magye goyina olidde n'agamba obitegedde otya konze nkugambye gaabo baba bakufa kufiga eno bakubba webamubira kitegeeza ki kakati Afande Mbadi twatukolagana bulungi nnyo awe ntuko okuvugira Afande Mbadi ku gaali eyange gye neegulidde ku busente bwange obuti nga bagita hero tukole bukozi kyogambako Afande Mbadi ku kagaali nga muvuga ali mu ofiisi ye nange ndi mu likodizi sinabagenda ku koosi twasoka ntulwawaawo nengula akagaali kange netukatugenda ejjinja ku koosi gyeyasomera Patron Commander nange gye nasomera sebo ngoleta ina ntambula atayina Mbadi baali basajja batiitiizi nnyo nze mu magye nalaba Mbadi oyo David Muwozi nga David Muwozi atambuza kigere ng'asoma mu magye ono genero kyogera yatambuza n'okulya ebigumba by'empuuta ne muwogo agwa bavuga kagaali Mbadi nga nze muvuga naye ne Muwozi oyo mumanyi nga tugenda emikwano gyange lwayise nga musangayo bigumba bya mpuuta nanka tezinnaba olidde kati Mbadi munnange ntandika omuvuganga nga yange muko wampita muko nakagaali kanga kanyirira muko wali wamu omukyala oba anti kati nga ye watu aneminze bwatyo muko gita anti twali muliko deserve ajana anonya file bwetini agitwala eri w'omukulu CPA kati CPA mukama waffe kati fe mukama waffe nga ye Sewankambo Sewankambo Mathias abantu b'ekiboga mumanyi Sewankambo yawumula ndoza kati yawumula nga brigadier kakati nga ye mukama waffe muliko dizi olidde kijja kitya kakati Mbadi twagalana tusula kireka yasula mu nyumba z'aba officers nze nsula mu kayinipoti kange mvuga akagaali kange naye nga ne kumakya alina okunninda wansi w'omuyembe ne muvuga ne tuyitawo wonna kinnawataka wansi awo mu kitoogo olonga gwe mugagga gwe mu yateranga nnyumiza tujja kuba bulungi amagye gajja kuterera mu maaso eyo biki tunyumyawo mu kinnawataka tumazeko akasozi tuzzeeko tulinnye twiki ku office pa bwe ntuuka ewange ye n'agenda ewuwe nange nenkola ki bwentyo ne muvuga nga bwentyo Mbadi kakati bamaliriza Mbadi afuna chance bamuwa okuba director wa supplies director ki okuma ebyobuwunga bw'amagye biki byonna bijanjaalo omunnyu biki okulabirira amagye under General Quarter kiba kitegeeza yalinga director yatwala n'amagye gonna aga Uganda director supplies oide ali pressing omusajja gwe bali bayita Major Oluka nga Muteeso Mbadi afunye ekifo ekyo eyo surprise gyolaba yabeeramu Jeje Odongo naye yasebu yagikulirako Jeje Odongo yo general golo sigadde Sergeant Gita nze ndi mu records yosigadde jensigadde kati olwo yagenze kati alinnye eddala kati Mbadi eyo surprise gyolaba yabeerako n'omusajja gwe bayita Boogere Makanga Kano naye yagifugako yafugako omusajja bayita Samu Kiwanuka kati Major General yagifugako mulimu omukyalo munago bayita Mpaji brigade omukazi atebya ntama mukazi mulokole mu magye muno naye twali naye mu nsiko abo nabakola ki bafugako department eyo kati Mbadi afuna chance bwagifuga nze banzijamu bantwala Mbale bantwala Masaka awo tuvudde Mbuya tugenzewa ebombo Mbuya bagitujjemu barakiseeyo General Quarter fenna ndoza wawuya ne Bulange yavaamu Bulange babatutte Mbuya kati edikota egenze bombo Mbuya batujjewo nga edikota y'amagye oide tutuuke bombo mbeerayo kati awo Mbadi twali naye ne tubeera naye awo ne twawukana tuddamu okusinkana Mbadi nga bansindise Masaka nga kiraka Mbadi naye bamuleeta era okyali mu records gwe mulimu gwange nze awo biwandiko byonna nze sina kiwandiko ky'amagye kyesimanyi ebya pensioni z'abannamwandu simanyi biki strengths y'amagye biki omujaasi buli kimu documentation omujaasi omufulu omujaasi abo bonna abamalanga training nga bayita wange oide nze mbakolako file okumufuula kikyali okumugyako fingerprint biki ebintu bingi byonna gita sina kyesimanyi mu magye ga Museveni bangi bena recommending okufuka abajaasi no training tugenda ku recruitment nze bantikanga mu team tugenda nga omanyi omujaasi bwabanga bamaze omuwandiika tunosoka ntumujjako file ye
ngono musikazi gwalabi yafudde Kongo fayiro ebyo nabyo emirimu gye twakolanga kati fayiro gye basoma okutuusa embazadde bongo ofudde Gita Musoke kakati Mbadi bamulese Masaka Mbadi awafande Mbadi muko tusanyuse olwa captain muzemo okwesa twesanze tusanyuse Masaka mugambye afande manyi musajja Brown bwatera ngo mu Tanzania nga kasajja kali bright kanyumya Mbadi tasiba busungu takola ki Mbadi gola boyo lwakwasi bali kati obabo afuse je na akyuse ne simanyi na yenze ekimanyi kubanga namunonyako nambula naye ndowooza kati bwana alaba akatambikana anagamba mulete wano Gita Gita njogeddeko ensi yonna endabye ensi kuba kati ensi yonna egenda kumanya Mbadi yani Gita Musoke lisaacha amwogeddeko nolwekyo Mbadi bamutuse Masaka manyi kifo kye bamuwa kugaba Girisi Mbadi yagaba ku Girisi agaba Girisi mu tanka bonna bagenda uwe kugaba Girisi simanyi mamba tanka bichi byonna nga Mbadi nga musajja atu eno musanga aina ovolo ne judde Girisi anka kati ayingidde manyi ekibinja kya tanka ekye Masaka banyuba njaga bantu bamizinga kuba mizinga bichi kati oyino kufuka nawe nga makanika Mbadi yenena musanga agaba Girisi musazi watu kati bine bya office akoze eki bali mu jemu munange nga agumikiriza kakati betubeere Masaka nve Masaka manyi bakiraka batutambuza nafe sai natuberanga teralisafo zino president Museveni kuzo bakola ba minister agenda ambassador bichi Mbadi banjodde mbale Mbadi mulesaawo mulese Masaka mugirisi we ngenze Masaka nkoze bakiraka nkoze Mbadi awo bansindise Kongo nga chief clerk nange mfunye ekibinja nange ndi munene katisebo nange tulakalika group ka high command kali aka battalion Kongo oli nabakulu onaka tintulako nabakulu olira kati Mbadi asigala Masaka Mbadi bwa asigala Masaka mu 1998 Mbadi bamusindika Lusaka okusoma course ya International Defense and Management course olira ebyo nabitibwa International Defense Management olira agenda Lusaka asoma ki course mu 1998 era nakola course ya Koi Commander jukira luli yakola ya platoon ya rank ezi ranka bili definite kati agenze ku Koi Commander course Koi Commander yebera company y'abasirikale 16 chovula ne Museveni antya byenyoro bitegera abasirikale 16 yo company erwana eba ne platoon meka satu ebera mba definite bameka basatu kakati ye bagenda company commanders course aba agenda kuba n'amayinja asatu captain naye mu establishment yeninye yamaje abera major company erwana kubange bane basirikale 16 ebane platoon 3 ba officer be basatu bali wansiwe olaba ebane ba section commanders bameka basatu bamwenda ebane ba sergeant basatu ebane korokoro omu kwegamba it is an administration of the army mu front line Koi era abantu balwana mu companies ukiraba abasika 16 oyinza n'okujja ko government baso kwambe gwanga lino ate ababiri musanvu bawamba kakati ate 16 boyiseewo oyo Mbadi kati munnaye ngagenda ku course and combat command group of the Armored Corps Center nagane ku course endala yasomera Tanzania ya tanks ingredient moving company moving ne tanka nga moving maso then na majenga gokola ki ulabe nwana yo nwana katoro kugamba Mbadi tabadde mu binja birwanyi bino bisimanyi unit biki naye asomye courses how to command amajenga jiba command ka ku ground he attended senior command course olwavude ate command commander agenze ku command course ovani nakale manaye yazeyo nasoma ne byekwanso tebabisomanga kati Mbadi yasoma courses zoneza amaje nazimalayo watu inawo abantu babiri Katumba ne Mbadi Katumba ono wamala mu transport oyo naye oyo tenawo muteeka kati ate kayine Rugaba atannaba
Tanaba. Tolaba bwali ku ADF tanaba. Ebyo ate taina certificate yawo. Sandusty yasomera ye Sandusty Mbadi gye yasomera. Naye ebintu bye byali mu FF. Obitegedde FF. Kaya tuongere jeno Mbadi. Kati Mbadi bwamala course ye mu 2024 he also followed the diploma from University of Kenya. He followed the master degree from the Air War College at Maxwell Air Force Base in Alabama kiri mu America. Olaba ezo kosi aiza nofuge gwanga kati ya Mbadi president. Ebyo bitibwa biwulira master degree. Ndozo olaba omusajja gyali. Oyo Mbadi. Mayika tuwaliwo abantu nze benyizo okukola ko profile nawe notya. Naye ate waliwo nze besita wanana okuba kati holiday yaka abadde simanyi mu Sandusty, abadde mu SFC, kati simanyi Kamada Land Forces, kati simanyi anonya ADF. Kati abasiba kola ko story. Ezo si story. Naye kati walaba Mbadi. 1999 sent to Hamadi Brigade at Masaka and works in Hamadi Logistics with Captain Mujisa ne Baseke. We walinga agaba Greece. Chenda munana ye Masaka ankulaga. 2000 nabera brigadier admin officer e Masaka. Bajja bamukuza. Anti administration yeyo kutegeera wali musajja nga asomye. Nkugambye Mbadi ayinza okuba president. Era singa president abadde mugezi yangambye omukonjo ono kamuwe afuge eggwanga. Bisale byonna abirina. Katumba Wamala ne Mbadi bayinza okuba president. Singa tuva mu bintu bya military tugamba amaje tuweba civilian. Naye Mbadi ayinza okufuga ati atali kwata bulungi. Kuba muntu mwegendereza discipline bichi. Mbadi talina ne bad record in army. 2001 director staff of Uganda Joint Staff College ne bamutwala Jinja okubeera director wa Uganda Joint Staff College Jinja. Kitegeeza ba officers bonna bagenda ku courses balina kuyitawa Jinja bano babyekwaso gye balaze bannakalema babaddawo nga banyunyunta bannaabwe olaba zikano ku bibegabega nete banazikoleera olina okuyiwa omusaayi bwiranka gyoteka ku kibegabega musaayi leka nno nze nkubuli tulowooza ffe bajita twogera no tukuba kerere era si kerere tusomesa abantu naye buliranka gyoteka ku kifuba kiki musaayi tobiraba olowooza President Museveni yakata bameka Tanzania Masaka Bukoba simanyi Gundiwa wano batta abantu embalala wano ku Nyamitanga Luizi abantu bafa abasiramu ye tulasaje digita tulawulanka wano bazigaba bo bayiwa musaayi buliranka gyoyambala musaayi obadde olowooza mu mirembe nti osanyuka kutta abantu 22 n'abeera Boto in 5 brigade operation transport officer eyo nayo kitibwa kiri awo yakwira ebyemmotoka byonna mu brigade logistics olaba gyalaga kati nonga tasobola kufuga gwanga ebyentambula byonna mu magye mu kibinja ekyo brigade ya 5 nga yabikulira Greece waliwo amafuta yingini yafudde Greece bichi emmotoka zemekusuula abantu nga yabitegeka 22 n'abeera e Masaka nga operation transport officers nga yakwira ebyentambula byonna e Masaka ebyo nabitiibwa 25 commanding officer 507 brigade na commanding brigade ogimanyi biramu ebibinja ebi abajasa lwagezi bajasa 13 yabakulira byonna ebyokulwanyisa tanka bichi olwo ayinza okuwamba eggwanga sajja digita musoke 26 kasiko kuzeemo ekibuuzo jeno Mbadi kyogamba kati akujjukira bulungi akatambi bwanakalaba yamuvuga neggali ngenda giteeka mujja giraba ggali awo gye namuvugirangako twatamanyirwali twamanyi gita twayitamanyi amanyi ne bwe yabeera diswa president tujja 26 sentu dafu ne mamusirika mu kibinja ky'ebyennyonyi Entebbe n'abeera admin officer Entebbe yategekera ennyonyi abavuzi ba pilot biki bonna bagenda wa Mbadi 2013 2012 ne bamulonda okubeera ADC wa president amutegeera atya mutabani wa president wagenda ku course Sandusty oira president yalaba omwana we teyasoma bulungi asaba listi y'Abannayuganda bakakoleddeko course wa
Sandhurst Moyo College basanga nga Mbadi yasoma bulungi nnyo, very excellent. President yagamba mperi nyalyo yombadi akoma wana abuuza ayita alonda ame commander amubuuza who's Mbadi in my army, namugamba Mbadi aliyo Kasese bichi, can you bring him? Mbadi bamuleta nga baloza bagenda kumusiba. President yabuuza ayu Mbadi, ndi amuwiso ni Mbadi wayingira lya maje 86 wakwera wa course Sandhurst. Okay, I have seen your course report, wasoma bulungi nnyo okuva lero li ADC toddayo kano sale nkoko. Sebo Mbadi agenda kwambala amasuuti kati yayambala amasuuti ngali kulanka ya captain yava wa president nga brigadier discipline ne bamutwala eggulu. 2013 ne bamusindika eggulu nga division commander nga brigadier wano nani usiza lanka kutta bantu nayambala major general. Bwe yambala major general ne bamujja eggulu ne bamuleta mu Ministry of Defense embuya okubera joint chief of staff okumanya accountability ya maje temuli mizimu sente mekazi sasuwa emisala gy'abajasi nga yakola kwejo nakola bulungi. Bwakola bulungi ne bamufula deputy CDF nga ye deputy wa Muhoozi David. Olaba omuntu java si oli gitabo yavuga kagali olwo ali mu motoka ziliza milioni 700 bwavuddawo juzi bwe bagyeko David Muhoozi ne bamutwala okubeera minister state wa internal affair. Mbadi n'awangula ekifo okusinziza ku kosi ze yasoma. Bateekawo Kanerugaba ne bateekawo n'Erweru. Erweru naye wa 86 naye tannatuuka ku Mbadi. Bagenda okucheckinga David Muhoozi Kanerugaba mutabani wa president naye ng'ebyo ebirimu okukayirira ne bamugamba agende eri obeera ame komanda wansi tabyogere bikakasa nze gitamusokeya kati twogera bwino. Bagenda okusanga nga ebintu ebyebirumira Togaliti yasoma naye nga tannatuuka ku level kubeera kufuga CDF chief defense oyinza n'okuwamba eggwanga obeera nga Amini dada. Tulaba Amini yawamba kati CDF Mbadi yamanye ebyama byonna ebyamagye g'eggwanga ayogera ne president direct yoyo omwami gwe bayita Mbadi Wilson Mbasu omusajja omukonjo ava ku kyalo kye bayita wa Champeera Mukunyu sub country Kasese district. Mu bantu abamumanyi ennyo Dula Mawa alinga muganda we. Dula Mawa oyo naye mumanyi bulungi. Twali naye musajja ebasooka military police yayingira majje Gobote yabeera military police be basajja abazimba military police gyolabe makindi yawo Dula Mawa musajja mukonjo olidde yakola ne bafande Odweyo yafa yakola ne bafande Kazini yimai Kazini yabeera ko military police n'agifugako olidde kwegamba Dula Mawa be basajja abo abatanyiga bali bategeera amagye ba Dula Mawa abo naye kati ali Kasese bamuteka abaya wumulo baba katebe simanyi n'olwekyo afande Mbadi wento sajja digitamusoke sebo wange nja kuuza ekibuuzo sebo tuli atugamba maje bakusuula bakusuulawo ne kati nga gusajja digitamusoke CDF Mbadi bwa ugambye amekomanda wejere eggwanga CDF mwenyini iso anokuwamba aso okuduma eggwanga bali nali wamba omuntu wabo bakaki waje musindikira obakaki obaka bwange General Mbadi akimanyi bulungi obana sinkala president Museveni yenyini nansanga nangamba file yange yagisanga ku meza ya president nga balina okumpananka nina okuba officer nangamba abasajja bakusasule gita ne mugamba nzizaayo nangamba nedda wenkuzayo president ajja kusiba abantu. General Mbadi nkutegeeza ndi ku street nze nakola channel yange ngenda kwogera ku buli kimu njogere ku General Sale yani mwenna ngenda boogera ku president Museveni yani nze nadde banku bateke jotali Mbadi banku bateke nze ndi ku street nena salawo ensetegeere gita musoke kadogo yani president nze natuka maso ga president sikyaddayo kukkiriza kudda wansi siri feria General Mbadi nkusaba ne wendi abaana bange ofaza onfulireyo yadde eki onfulireyo yadde kuchi onfulireyo nga milioni nga David Muhoozi yafunira driver we gundi goyo mwana mulondo yali yamuyamba yamugambira kumputa namuwayo milioni 3 gendo zimba akayumba bwe yafuka ame komanda afande Mbadi ngabe nakuvuga ku gali
president bamugamba nafa nze sifanga nkusaba sewo mukama wango nyambe onfune milioni 2 ne president omugambe nti bamulimba nze ndi mulamu akatambikako nkakuwereza Mbadi Mbasu general n'olwekyo mwe nambagala nnyo nzizaako genosale atendete president Museveni ndete Katumba Wamala yani ndete kazini yani yata abasirikale 11 alagenda bakuba amasasi njogere ku Rwejema n'olwekyo mbagala nnyo enamba yange y'essimu General Mbadi 0754 901678 ayina akawogo ayina akachere ayina akalenti gita musoke mu muyambe olidde bannange nze nazze sirimba nze gita sirimba ne president yantya ne ntasa bilioni 4 mu maje amanya agempewo emundu emitwalo 214 uniform emitwalo 214 Mbadi General Mbadi mumpeyo nakalabo mungwire yo kapulimo nga nakola ngaba nakuvuganga ku gali omanyi walo no musajja yavuga president Museveni ku gali ekiboganga yakatuka ekiboga bava kuba kabamba musajja ali mu wina atunda cabbage yayagala anonye president nibamukube enkokola Haji Karole guwavuga president Museveni kagali president Museveni naye wache mujukira bannamwe babatuusa General Mbadi njagala otuyite n'oyo Haji otutwale maaso ga president nanga apeyo kapulimo n'omwana oli amweyo kapulimo yakola yamuvuga n'olwekyo mwe nambagala nnyo enamba yange 0754 naye tulese General Mbadi kubanga abantu tebagala kuboogerako waliwo bennyinza okukolako profile naye ate waliwo katyani bana abazze 25 mu bagenero busimanyi biki abo waliwo abajja bakolako profile nze gita nja kukola ku basajja ate Mbadi tanyiga General Muwozi David yawasa mukazi Muganda tanyiga General Mbadi yawasa mukazi Muteso azimbye mu Buganda David Muwoza ate bonna bazimbye mu Buganda wano waffe olidde kitegeeza obe wabo batyayo nze simanyi naye kirungi kasita tulinamwe General Mbadi nakuvuganga kagali era mujja kala bakagali ke namuvugirangako ku katambi awo mugambe gita abasajja ne gita nze nandi badenga brigadier abamoli mbamanyi abahororo mbamanyi abayima mbamanyi abanankola abayiru mbamanyi abakonjo mbamanyi manyi abateso manyi kati gita muyinza kunteeka wanze nze gita n'olwekyo mwe nambagala nnyo bye bye mubere mirembe.